program Amani ga Kanisa is brought to you by Bishop David Chiganda of Crescente Focus Center, Mengo Chisenyi, LC1, Chiganda Zone. Kukunga Naruto Use Kukunga Nye Gwanga Kukusabira Wamo Gatonda Mwasinka Nile Gwanga National Prayer Day Etuse Keyore Kede Ngatumara Komaka Najivuo Stadium Wetugendo Kungarira Mukama Arine Chigambo Chawade Bishop David Chiganda Wamune Mamisinde Chigambo Chigendo Kuingisa Mumaka Nkume Biri Kuminena Ngori Wamage Ngori Muanguzi No Kuchira Wo Tosuwa Where else could you be? Now you have it. The voice of choice. Keep it locked on 93 Kingdom FM. It's Saniki Desinayo. Come on, Zwe. When I'm going to summon Yalamkama face to Christo, Kiva Zamkawanate, at one day, so good a moment of Baganako. Yagana will get away, so I choose some address. Come on, Zwe. Yes, was seeing Kananae, I choose such. Iragenda kuchusa address muri kariya Yesu abamu address samwe tezina chuka abalaziri mu process ya kuchuka abalaza chuka na ite munda manya omanyo wala batamu ibitwe munda biba bako nini baru wako kumite gira nina chamu bako na nina tiyachite gira echo na chila bila anga kumkoko ni wakita mchari jitu wako lida batu keza anga kumachari watu gambo kusire mkoko zile mokuli yeri janjaro na kadamu sizo yeri janjaro nga bimuli siza wabu wangeka umbezi wane misara unaya itanga unga pijisuri na kuboka sori pijisuri na kumauru kuburo umuwe mba kuchiwewe jo ebelewele woko na ele metuli na kijanja wabu wangeka umbezi ntoko jemuasiye mumutula nebati umbi na magandi kate ngoko mzite mzite kaumbezi kumina bilo mali shua ntitizisawa na kende eri wadamu nimiro wange ngoko eina eina clock mwulambu ayo ngoko ebala koko ekola chiku ina time clock mwundamu yo ebala ele telinga time wende wanga masawa tegana jia ngoko zezate gezange si sawa meka koko ino hunde ele ngoko imanya neganti kati distance seyo ino distance mweli chintu aline sawa wezi yotu keka kati sinzira ku distance esinzira ku sawa okusala ku distance nyebera kama ibasiwe era bwe naba musiba nga musiba terira wala koke ina magezi e koma we wakale we baya sibye wala muge nokula bazike nokwela 12 ya kozenya kakati na babi abakande bafa abantu kuzanga icho kiraba zanga ndi omunyi simule 12 tejja genda wala era bwe kutero kwabanga nge tejja genda wala naye koke zimu ezande tedo kubagulira story zame wunyi sanga nga bakulagira noji sumulula mumutula awo ya sirye noji jake chai meyo maraji jake chai meesigara ya mwazira wakezo wajisumulu denda meesigara wajisumulu ini sila kwane njana rejiruma njiruma ya nekada utambule kende mwaliye na ye tenwa Tuala rutuala tukamba chichi ya fude, ya wate, ya wadechi. Namu, nama kulumalamu. Dua chele meda. Tenda kili zati ya sumurutua. Chiche chani badeko lwa chia kanyo kukiliza. Omuguwa kuna uguwa jisibi yeko. Guwa kute kukuguru. Nekubienda kukurongo. Waji? Kati bondage o usire. Obusime katibuli kuwongo eri bound in the mind egandabi kanchari musibe kubanga nasibye volantia nasibye nsibidwa dabi kanchari musibe kakati edafe ulo kubanga tuwayangala menyo muzanyonga abana abato kutawala mangere mende wawo atenga tuwajishumuru delie mgo kwa techikolo komba obechi mungu obechi funfu mgo jupa era mwenye kena mkumuka mwe na isi zula mpiti obede na sumuru duwanda kukiru kwa kitani kukuta wali ya bantu wabangu ya bakura webatio nga yene kwa sumuru asika na takiliza ndi ya sumuru haa duwachi obisile nga wako wali wabuata ni kile chamu bako chamu bako nyo ni chimala ni chisiliki nga ni chingira mwongo katika chukuta wanya usibe newe mumu vako ya sigara kibizani usibe
nebwarokoka asigalakiriza kumwondo we nebwemusabira asigalakiriza ebyamutawanya ngenda bikyaliwo nebwemusabira okugenda okufuna omulimu okoma kusaba musumba nsabireako ndabe nga nfuna omulimu okubanga sigulina nomala omusabira namala omwezi mulamba era omulimu nga tagunoonyanga obusibe gwagenda ku bwongo gwagendawa takkiriza nti kyaliwo the best thing can do gwe bwomala omusabira ate nagenda wa pasita gundi era naye amusabire nagenda wa pasita gundi atambula butambuzi kansolingi zona atambula nazimalawo mu kibuga naye nga kino ekimusabirwa takiyanyangako olugalo takifubanga kutagambangako ti kankigezese ndabe wakikola yakkiriza nti akyali musibe kati amumodole ekika kya deliverance gye beetaaga ya mu bwongo some people baali so traumatized balina bye baayitamu ne bebanyigiriza nnyo obwongo buli lwaziriza bwati amaaso akiraba waliwo ekyamubaako ngaakyali mwana muto waliwo ekyamubaako ng'akula waliwo yamunyigiriza kati kiri eri ku bwongo bulwanyira bwati wagukumuka yeekanga alaba n'ebitaliiwo n'abamu nemutulo tetu nemukitanda mu buliri ekiro tebeebaka asigala jjukira ekyamubaako yalemererwa okufuna deliverance wetaga deliverance mulinnya lya yesu okkirize nti yesu kyeyatandika mu bulamu bwo yakikola bwe yakulokola yakulokolera ddala bwe yakusonyiwa yakusonyiira ddala bwe wasumululwa wasumululirwa ddala tokyaliyo omu wadde mundabirwa mbu weetunulira olabika nga okyaliye gweyegweyegwe naye mundaayo waliwo ekyakyuka mu linnya lya yesu era oba kisoboka oddeyogezese nebyotasobolanga kukola nayo bigezese ogenda kwewuunya nnyo nga byotasobolanga kukola luli kati osobola obikola mu linnya lya yesu togaananga bugaine ekyo kyagaana muthumba nnokwete kwenasinga muthumba omanye emirundi ginaka kigezesaako nekigaana kyagaana zibulire ngenda omukusaba omulimu tebampa zibulire ngenda bagaana bulire bagaana bali aba bagaana bagaana luli nga tonabera derivadi kati oli derivadi ddayo osaba evisa mu linnya lya yesu wangi bagaana luli blaza basisa bagaana luli ngaokyaliko ekipani nga bwegogamba okuwasaakwekuba agamba katusabeko n'amala omwaka mulaba nga takuzeemu kati ddamu omugambe kama ibazibu zanga muthumba ekindiko nga kinene bagaana byagaana kyusa olwo olulimi olowoosa byagaana ebyagaana oddemu obigezese bigenda kufuuka ebisoboka mu linnya lya yesu gye wasaba omulimu ddayo obagambe bane mwategedde mbadde nkomyewo kufuna mulimu wange because I really believe there is my job here wano waliwo lubanange twakgamba there is no vacancy n'akapande okalabye kabadde wali ku mulyango there is no vacancy obaga nti ako mwakaterawo bantu balala baliko ekisiraani nze nina omulimu gwange wa ani awulira ngamba egodi ani gezesa ekyo ekyagaana ddamu kigezese ogenda kwewuunya ng'ekigwe omanye emirundi emeka nayamani gye yagwa mu kidiba nga buli lwabbulukuka akyalina ebigembe nabbi yamugamba genda ogwe mu kidiba kya yorodaani emirundi musanvu do you know what it means okola ekintu kyekimu n'okikola ogwokubiri n'okikola ogwokusatu n'okikola ogwokuna n'okikola ogwokutano nga tewali change do you know what that means okujikulina faith it frustrates it frustrates it discourages 7 times nze nzikirizanga ne ku mulundi ogw'omu kaaga nayamani yava mu mazzi nga tewali akagenge naaka akabongoseeko nga tewali kyavuddeko naye wewunye mu musajja yagambye yagambye genda ogwemu emirundi emeka sikyawulira genda ogwemu emirundi emeka musanvu n'ogwamu okusooka n'obulukuka si yaliyemulugunyano nga si yayomba si yasooka obutabyagala abaddu bebe bamuyinkalejinga nga bamugamukamu wange gonda gwegwamu
yagenda ayumbalaka tomusajja mbadde manyi yalimpise bulisi nengenda mu kansoling nateekako emikono nasiiga amafuta naweweetawo aliyo wali ebigenge naweweetawo yeyabikusiiga alioka aweweetewo. Where else could you be? Now you have it. The voice of choice. Keep it locked on 93 Kingdom FM. It's Sonic Desinayo.